Mwe abakunga ab'e Masaka, Madam Field Commander, kino nkyogera mu lujjudde lw'abantu, mugende mu maaso nga mukunga. Tewali alina buyinza kuyimiriza kubayimiriza kunga, kuba eyandibadde abayimiriza twamuyimiriza. Mpulidde omusumaali ogunkolokota ku mutima nga ndaba Frank yafa, yapayinga the ultimate price, nga talina kifo we yesimbye, talina kyayagala nekimu wabula ensi ye okutereera, era nga yewaddeyo kyonna ekibawo kibeewo. Lazima abo abantu be yali yesize, be twali twesize ffenna, batuuke mu bifo ebyo bakyuse obulamu bwaffe. Kyanaku nti n'abamu tebakyasobola yadde okuwaayo eddakiika ettaano okujja okusabira Frank Ssenteza. So njagala obeebaza mwenna abawaddeyo obudde ne mujja ne tusabira muganda waffe Frank. Kitegeeza kinene nnyo ku struggle eno, kitegeeza kinene nnyo eri abo abaana bazinkulubuse bakisaati ffe be tuyita ba foot soldiers. Kitegeeza kinene nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala. Frank Simbo y'abantu ba bulijjo, abantu ba bulijjo naddala mu byobufuzi beebo abakusitula mu bbanga, tumuleese tumuleese, beebo abasibwa mu kkomera, beebo abattibwa, beebo abatulugunyizibwa ngera Frank. So olunaku nga luno nga tumusabira, nsaba ne baganda baffe abalala, Bakanata Muhammad n'abalala abatamanyiddwako mayitire, bamacete abali mu kkomera n'abo bakavaayo naye nga banansinga biwundu, abalanga Bolivia Lutaya nga babataddeko kisitampu ekyekikolobero ne babakkiriza emisango gye batazza. Tubase mu ssaala zaffe, Omukama abagumye, abongere essuubi. Gere nga 3 Desemba ne batuyoola ffenna, banange babaza mu kkomera, ba Edi, ba Nubia n'abalala, paka emyezi 7 nga giyiseewo ze banzaka abakulembeze abamu ne babalekawo awo. Nga meka? Nga 3 Desemba, naye nga 2 January wali wayiseewo ennaku meka? Wali wayiseewo ennaku meka? 3. Nga 2 January abamu ku bakulembeze abandi ku lusegere baali mu meeting ne Museveni nga bateesa. Yensonga lwaki mbagamba baganda bange mubeere ba mazima. Ekifo kye baalimu nga bateesa baali bakiyita Chobe Lodge. Sijja babuulira baani, naye nkakasa engeri gye njogedde ekifo bo bakitegedde nti nakimanya. Mwe aba People Power, mwe aba NUP, temuggwamu ssuubi, ensolo ku kizigo kweri. Mumpulira, njagala obazzaamu amaanyi, buli kimu kiri ku sayidi yaffe, amateeka gali ku sayidi yaffe, abantu bali ku sayidi yaffe, Katonda ali ku sayidi yaffe. Kati eki ekigenda obalwanyisa? N'emyaka giri ku sayidi yaffe, emyaka giri ku sayidi yaffe. Kale nno bye mukola byonna mubikole nga mulina essuubi. Bwe muba mutambuza enjiri y'enkyukakyuka mugitambuze nga mulina essuubi, kubanga buli kimu kiri ku sayidi yaffe. Mwe abakunga nsemberayo ddala ab'e Masaka, Madam Field Commander, kino nkyogera mu lujjudde lw'abantu, mugende mu maaso nga mukunga. Tewali alina buyinza kuyimiriza kubayimiriza kunga, kuba eyandibadde abayimiriza twamuyimiriza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naye ntwala omukisa okwebaza Bishop waffe, Bishop Serverus Jumba, n'abakulembeze baffe wano mu Cathedral olw'okutukkiriza tujje wano nga tujjukira muganda waffe Frank. Kino tukikola olw'ensonga ziringa ssatu. Okusookera ddala okujjukira muganda waffe Frank Ssenteza. Ekyokubiri, okugumya famire n'okusigala obumu nabo kikulu. Ekyokusatu kwe kusigala nga tubanja obwenkanya ku lwa Frank Ssenteza, bannaffe abalala abaatirimbulwa, abali mu makomera awatali musango, abaawambibwa, abatulugunyizibwa. Obwenkanya kintu kikulu nnyo. Weewaawo Bayibuli etuyigiriza okusonyiwa, era kikulu ng'Abakristu okusonyiwa abo abatukola obubi, oba omuntu akukoze ki n'omusonyiwa. Naye nze nzikiriza nti okusonyiwa tekuggyaawo kubanja bwenkanya, kubanga obwenkanya kiyamba okutangira omuntu omulala yenna eyali agadde okukola ekintu ekimu oba ekirala. So tukyabanja obwenkanya ku lwa Frank Ssenteza eyattibwa ne bannaffe abalala abattibwa, bannaffe abali mu makomera awatali musango, bannaffe abaabuzibwawo, abatulugunyizibwa. Tubanja obwenkanya, twetaaga obwenkanya ku nsonga zino, kubanga bwe tusirika ne tulekera awo okubanja obwenkanya, bajja kulowooza kiri okay, tewali buzibu, ne ku luno baddemu basigale nga bakola ekintu kye kimu. Twagala wabeerewo ekkomo ku nsonga zino, ky'ovudde olaba tubanjiza ddala obwenkanya, era nkakasa ne Mukama ateekamu sitampu kubanga naye ayagala obwenkanya. Emisa gye twasooka okubeera nayo nga tujjukira Frank Ssenteza, Maama Frank oyo yakola ekintu, yawaayo ebirabo ebya pulezidenti waffe, naye mu birabo ebyo yamuwa akasengejja. Amugamba nti kano akasengejja ka Pulezidenti Kyagulanyi era n'amugamba genda osengeje abakulembeze, genda osengeje abantu abakwetolodde. Awo nno Maama Frank kirabika yalengerera wala era bangi abataasobola kuyita mu kasengejja ako. Abo abataayita mu kasengejja ako naye wano tebaliwo. Waliwo sitatimenti eyafuluma ng'etuyimiriza okunga Masaka, okungira ekibiina. Nze omu era y'ensonga lwaki nze field commander eyagamba nti tulina okukungira ekibiina kuba ekibiina kyetaaga bantu, nga tewali bantu tetulina kye tuli. Mwe abakunga ab'e Masaka, Madam Field Commander, kino nkyogera mu lujjudde lw'abantu, mugende mu maaso nga mukunga. Tewali alina buyinza kuyimiriza kubayimiriza kukunga, kuba eyandibadde abayimiriza twamuyimiriza. Mpulidde omusumaali ogunkolokota ku mutima nga ndaba Frank yafa, yapayinga the ultimate price, nga talina kifo we yesimbye, talina kyayagala n'ekimu wabula ensi ye okutereera, era nga yeewaddeyo kyonna ekibawo kibeewo. Lazima abo abantu be yali yeesize, be twali twesize ffenna, batuuke mu bifo ebyo bakyuse obulamu bwaffe. Kyanaku nti n'abamu tebakyasobola yadde okuwaayo eddakiika ettaano okujja okusabira Frank Ssenteza.